Nince ringo no mwandisi wa nyimba iranga muyimbi avude yo now level Brian Mulondo banange runo uthoide runagwa otorwa kinsa olokubati aonye jagate runagwa twali tumanye ibintu byawe dena ebirayika bichagenda maso kakati Brian Mulondo yavayo na agamba nti kinsa aonye jaga story omujimanyi bulungi na jiba nyonyola neve ku navayo na agamba nti banange Brian Mulondo mutufu okuba nti media yakoze she yavude yo neyogera ku bantu abanyu njaga ne bawunyane bakola bacha eranga Brian Mulondo agamba nti kinsa aonye njaga atete agamba King Saha yeka na ye ejogera jayo geranga munga alinga agamba nti si King Saha yeka bayimbi bonna bakolachi bawunya bajanga mu bantu nga bawunya ejaganga tebanabye kugabanga bawunya bubi yali agamba King Saha na ye munjogera jayo gerayo jayo geramu eno yenyizi zo mukulu Nince ringa agamba banange tuige ku luzungu oluzungu nga mulogera bubi bwoba otegeeza omuntu omu bwoba oyogerako toyogera nti bantu bawunya okitegeera kati Brian Mulondo kyemanyi oluzungu lukola ki lukutawaanya osanga lwe lwakukozesa ensobi wali otegeeza King Saha ate fena n'okola kino tuteekamu abayimbi ndabye wana abantu bangi nga bakola ki nga bawunya naye ate bwoba owulidde omuntu omu awunya toja n'ogamba bantu togamba public nti abayimbi bawunya King Saha yeka yaawunya era gw'oba oyogerako ffe bannange ffena sinti tukola ki sinti tuwunya naye oluzungu lulabika nga abantu amulu batawaanya kati Brian Mulondo luno oluzungu lwe lwakutawaanyiza era sijja kukola ki sijja kunenya nnyo wandivudde n'ogamba nti ki King Saha nga gw'oyogerako yeka kubanga nange nzize nga nkyalira aba radio presenter n'ensanga ya aba radio presenter abawunya naye sivangayo ne ngamba nti ki buli radio presenter akola ki awunya wabula kitegeeza nti bw'obanga owulidde omuntu nga awunya bonabona abantu tobateeka mu ekyo ekiti nti bonna bakola ki bawunya kati King Saha wandi mwawudde naffe nange kenyini saagala ki saagala bantu bawunya saagala bayimbi batuswaza nga bawunya naye sivangayo ne ngamba nti abantu bawunya yokitegeera sivangayo ne ngamba nti ono awunya because awunya ali mweno industry n'abalala bakola ki bawunya era ekyo kyewakoze kibi nnyonyonyonyo nga bw'okiwulira njagala okole ki otereezeemu okyalina obudde obuyiga kola ku research kola ku bintu ebingi okyali muvubuka muto kola research oveeyo oyogere mbantu nga kyoyogerako okitegeera ojolonza ebigambo byayogedde bibadde bingi era n'agamba nti tali disappointed nnyo because amagezi ga Brian Mulondo mbu si mangi nnyo kyovola batali so disappointed n'amugamba nti munnange genda weyongera okusoma ku bitabo kubanga bijja kukola ki bijja kuwa ku magezi agasinga kaawo kuba nkitegeera nti okwogera gw'oli mwogezi era yo talented in that manyi kyekikola ki kyekikuleetera akasente naye munnange kusoma ku bitabo kola ku research oveeyo okuwa speech mbantu nga kyoyogera kyekyo kitegeera so bwatyo omukulu Nince bwe yavuddeyo n'ayogera ekimuli ku mutima ekimuluma n'atulaga kazungu ke oluzungu lwabadde lungi nnyo nga bwe mululabyawo oluzungu lubadde lungi era ng'omuwandiisi yenna ayina ebigambo bingi naye nga ekibadde ku mutima akyogedde nti bannange ffenna sinti abayimbi ffenna tukola ki tuwunya omuntu aba omu n'avumaganya ekika kyonna kati Nince bamugatta mu kiti kya King Saha takola kyata naba so ye kye kibadde kimulumya omutwe era avuddeyo n'akyogera lwakuba munnange ayogedde bingi bingi n'avumira namu omukulu Brian Mulondo but message evuddeyo tugitegedde. My name is Bella, thank you so much for listening. Please do not forget to subscribe to my YouTube channel nja kuba nkuletera updates nyingi nyo ezigenda wano maso mu Uganda mu entertainment industry. For now, njagala mbasibule mweraba. See you in the next video.